Muna genze buliruwe mba naba genyi okuva mu Amerika kuva Irlanda nine munsi yonanga pati jokuchala kukuhoteli yange. Yechitalo mode suti ngeza kukuchusa bulikantu. Irana wano nabadina aba genyi abe chitalo abamanyi pa professor okuva Bungereza abande tedebira bebi yitirivu. Nengeza kukubategekira. Banange natengese. Banange we sasi mudi. Munda bolu nga mazo kutegeke dilo liyabwe. Njagala nnyo kutegeka era wano nabadde maliriza balkoni yaabwe ne ndi okanjijuza ebimuli ho munnange ne ndi okantegeka ebimuli ne ndi okanjoyota bannange ne ndi okansimba ebimuli ne ndi okantereza paletse ezo nnungi omuntu azitulako ne yebugala mwami sawa bana bange mu mpaka ndi sawa ino njetegereza tebala tuli ku lusozi olw'ekitalo munyonyo omubitiibwa mubagagga buli wotunula buli woko beriiso bagagga banno somujja kusula bulungi esepiki zaffe muzijjukidde omukulu ze yampeereza okuva Bungereza omanyi bampeereza amasepiki wano obwambi ebijiiko amasowaani munnange ne kiyitirira ebifaananyi bino nabigula Hong Kong birungi nnyo byakitalo kiyitirivu nnyo ate nnyo nnyini ddala munnange bwentyo bwe nategese ekifaananyi kino nkyagala buli suuti erimu ekifaananyi ekyo kirungi nnyo amasaawa buli wamu masaawa wano munnange agabala eza Irlandani agabala eza Amerika agabala ezaawa omuntu n'asigala ng'obudde bwe waabwe abumanyi kaakati munnange wano ntuuse modo suuti the statement wano munnange statement anti bw'ojjawo ne bw'obeerawo emyezi mukaaga esowaani gy'oliramu ndala ekikopo ky'onyweramu kirala toddamu kukirabako paka lolivao, abakozi bali abakugu, bachefu kuva mu hoteli ez'enjawulo mikwano gyange bajja ne bakufumbira ku weekend. Munnange wano nabadde ntegese nti, entebe mwotula n'obujjala, sabuni ne sampu. Munnange binabiro birabye munnange kinabiro luxury. Kinabiro luxury. Kinakubeera luxury. Munnange ettaala ziize ezikuwakira modo suits shawa jero munnange ettawulo ziize ennungi ekisenge ky'abaana bw'oba n'abaana baaba ne munnange tubaalidde luxury modo suits the statement munnange bitiibwa byereere laba nabo balina entebe mu batuula ne bawujjaala ate buli kisenge kiri mu TV gaggadde eriko Netflix eriko Wi-Fi eriko sima biki byonna entimbe gaggadde buli kisenge kiri mu TV buli kisenge kiri mu firiji bannange munnange tetujja mu kinaabiro ky'abaana kiikino munnange ekinaabiro ky'abaana amazzi bagenda kunaabagookya banaabagookya amatawulo geg'obuyonjo obuyitirivu bannange laba ekabada zaabwe ez'omu kisenge ezigendako TV obwaguuga kaliiro leema munnaga yakayimba efiriji gaggadde mu ddiiro bw'oba toyagadde kozesa za kisenge eddiiro ekiyungu kyabwe kirimu efiriji gaggadde gali kuwulika ebimuli laba ekitiibwa laba obuyinza bwonna munnaga wano boosuza mu buyinza laba beauty wano muzze kusula mu byute laba ekitiibwa laba amatendo